Yes, okay, utelevu oliku Rush Talk wano ku Urban TV. My name is Miles Romiti, and of course between 9 and 10 tuwane Rush Talk. Tuwela bitatandika ku 6 o'clock in the morning up to the hour of 10 o'clock. But between 9 and 10 eba Rush Talk, so ngati before that tuwane of course Urban Conversation, the big issue, street talk, health focus, of course sports, nebidala, ebijabira mpola mpola, so ngati wetutuka ku 9 o'clock up to the hour of 10. Tuwela utelevu tului Rush Talk every day in the morning. Tugeza kubantu leta ebi ndobo liyao. Information ni gwejo ifundamu no iga. Atenu umanya ni neba, you know, ba leaders vo, abantu wabali mcommunity, ba stars. Of course, na wachi ngabo wachitunuli. Nocho, ngabo gamba, ngabo lijo tuwegate kongoli ku social media. Of course, a platform, usually, tizichu as usual. Of course, Urban TV Uganda, that is Facebook. So ngate on Twitter, it's Urban TV Uganda as well. And of course, YouTube, the same story. Kasugina wa ubora. You can actually follow me up as well on my Twitter handle, which is Miles Ramiti. You see that blue badge. Edi ticked. Wana famba chibata wanya na ye mtemufaye mja kuwa bulonji. Mulabe vitambula. So ngate, apote kutuli. Tuwekate ko, ne later Rone budi wa tukidiza tuja kutane kusimu. Tuwelinga tunyumi ya mnenga mgana angeja zida mkulu Ronald Mayinja. I don't know whether I should call him the legend yet. Of a star or an icon. Aje tucho nyonyola. Atuli iwe vitambula. Sio nikuwa ndiza nati. Nia, zesu. Nisaizo kulaba. Nia, zesu. Nukuna lingo budi wa fina. Kwa kazi jetu nyumie, why not? Mkanda wa Urban TV. Yes, sir. Miti wa baku ise. Ye, tata. Chiba chirungi no chue chitiwa. Yes, sir. Guba mkisase. Tweyanza, tweyanza ege. Kati ya bantu babuze ko, babulida li dobozi nti yoyo muyimbi wa abu. Uwa amanyi. Banaga amanyi ya zono duma inja. Sanyu senyo kuwela kwa nukwa Urban TV. Era nsababu liyomuala ba Urban TV mukama amwechi kwa singo kwa gara. Amine, sala nungi nyeyo. Mukama akuwechi osingo kwa gara. Sala ba nungi na dara. Na kuzumezi 2 November. 2 November, yes. Omwezi nga guto wakatua nika. Okay. One, ebibuzo bingi mwami Mayinja. Atesa agala nyo tukole, ngabu umanyi fetu, me and you, of course we are friends, but still, mbasa agala nyo tukole, ateka tioli kuchi. Walua wakikole yafyo sife. Tupa tuko get up. Issues is get a maso. Kwa zikesi nza kuhusa maso. Yes, sebo. Nze ambassador wa National Water and Sewage Corporation. Hey. Ambassador wa mazi? Wa mazi. Kati kwa ugamba mazi, Water. Na gafa gapa. Yes, sebo tata. Na yenge sera, sera mnatuli mjivi kujuko vyo kweze miaka atano. Nga National Water, yeweleza wana Uganda. Hey. Just in time, kubiliza abantu bafei. Okulipotinga amazzi agabira gabise joga sanze yokulike agalikinga no kuchekinga pipes zabo butalikinga echo chikendeze kubiru nokubantu bobo yagadde amazzi mungeri yonna waliwe namba esaliza kusasulirwa twine namba naye amazzi ngagatuka wa ferio wa fe amazzi gatutawanya kamaroba we namba wano si ya kusasulira 0800200977 nenda lidi 0800300977 si ya kusasuliwa kati bino byokulanga obwambasada ngo bwambasada okumunya amazi ya amazi marunji amazi marunji no yogere ensonga yoyo na ntobe note twina amazi no pipe ya yabise no kiribwe kiti chona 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 ku namba zo kukuba eh oyitao eh ubakiro ese ati siza kusasulira asiza kusasulira eh ichamazo chikwata gani vadesi manyi by the way ambassador congratulations ambassador tuna tuna water and sewage corporation congratulations kuba ntio ina ati cho liko kirunja amazi real buli mwaka itaga so akoko kakuru kakuru nyo ke kakubuziza ati bado ba mayinja ati tuchamula eh aliwa kumbo limili mujino kati emirimu mingi eh emirimu mingi kubanga fe bulikasera ogamanta kino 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 ne kukwasaganya ndoza msekite mu atino banga tochalabi oh yeah ne, eh kukule, yes okubula, yes okubula sima nyi kubula ku gamba andi kati ku gamba bibatu gamba mayinji ono ngata chaja ku stage yajivako oh apane obo rusi oina jobera jibata kulabira stage jembera jibatandabira eh. Ne nga tukola je tuli tukola nyinzo kuba nakoze kivuru no utajja noloza haloko tiyazi naloza takutokola eh yes kivuru kitulanga ngabiri munya December tugenda kuwa kuserena eh tugenda kuwa kuserena eh abiri munya December abiri munya December tugundi cheyo December chikade no sa band music eh to abayimbi ba band tugenda kuba ne shock serena echo ngamba tisina kitegera ngwe kirunje echo kiraba kyekinde so tugenda kuba ne shock serena genda kwa ya manyi nyo definitely eyo iteka kuba yes abayimbi ba band bonna bonna oh that's a nice one serena irando uzambu mu bulambu lukufu
nja kujja ne program yo nanji ku eh nga time etuse yes. Yama eh je bade chisimanyiko yes. Abantu bagalukula nyimba za fizi yes. Za bandi so jangu ku Serena tugenda kuera yo Ronald Mayinja Banji alina matovu Haji Haruna Haruna inabalala nabalala Banji nyo tuli Banji okay. So tusika na ku Serena kuingira jja kwa mtu wa 10 Nebira labinji. Ninga demsede mtawa 10. Yes. Eh seri nyingi nakatono. Okay, mwami Mayinja tulina ye ngabwe gambye ko njagadde nawo so kuita ino joyise obelengo mboza kubibuzo utegerichi kyali ko daddala ekigenda masonga ate oyinza okwagala nokuwabula oba kumanya ninga bo tugambye nti ebintu actively music yali atya basically so far. Your side. Muri mutegumanyirika. Muiro gumanyiro bo gononyi. Mm. So music buli luyimba lufulumia luba lupya obanga atandika okutandisa na yenga sofa simubi bomwo budde era kusasula bulungi eh bomwo budde era kusasula bulungi tuongere mbongezi manyi na abayimbi abali eyo abato timugwa mu manyi kana kaibe oboka yize ni katakola then iya kaddako kainzo kukolera Noto lozo ndi kasojia kanoneka gana ngogwa mu magosubira ya kufinira wo hit. Aha. Mm. Music bwati kugattako. Osobola kubayinza kubuza benja ngo obuze biki naye bocha oboli artist, right? Yeah, I know. Erodda buze cha bagizi bakibuza. Bakibuza nyo. Bayoza ne bateka ku pressure. Ikira nambebaza okubera anti omanyira amanyigo kuba kubutabawo obo. Obutabawo bwe bulagayo importance. Obutabawo buti yautegeza. Your absence. Oh yes. You're showing your importance. Your absence we never felt. Then in your presence eba teyali. Your absence we never felt. Kitegeza. Your presence eba teyali. Bwobeerawo. Nobeerawo. Abantu ne batakula novo era abantu ne batabitegeera. Kitegeza nibo wali wote tebalina kibafuna. So n'obutabaawo obwo bifanagana okubaawo okwo. Kitegedde? So kizaamu amaanyi okubuuza. Bane gundi ng'abuze. Kitegeza bwe yali wali yakola amakulu n'akwata ku ki? Ku mutwe. Era ezo z'ensonga ezimu zigatta abantu bange bakyaliyo. N'emigo back and see. Obadde wabavaako? Now actually mbadde nkola nnyo shows. Mbadde emirimu gye nga ngitadde nnyo ate ku birala. Nga njagala nkoleko ku Mayinja ng'omuntu. Mayo zilero tukolera wanu kwa Bantu TV ne tusanyuka. I know. Next time yinzo okutuka no gamba katika akolereko ku lwamiti. Ngo muntu. Yes. Obulamu. Yes. Aba TV ne tandiko kubuza oluwo lenga atoro. Oyine banga lyo wadde ku lwamiti ngo muntu. Which is okay. Ntana kankuliku eche uno ngo muntu. Yes. Ngo muntu kanange mbadde nkola ko kubyange ngo muntu. Na yinsanyu senyo okubira nti bakama banga bawagiza tebasaya kasera bagamba oluwa. Kino kitereze kino atene manya atebyo omuntu wembiyimiriza ateka nzire kubya bakama bange abanfuula kyendi. Okay. Ebyobufuzi wabivaako. Oli munnabyabufuzi in the first place. I'm not a politician by the way. Naye ndi munna Uganda. A following era yagala kutambula bulungi era aliagaliza ebirungi. Yes. Yeah, era kisera kino. Ntambula ne team MK, team chairman. Yes. So, tuina sites. Amanyi nga mwemaji. Kati ni team MK? Ya, ndi team MK cho, si chekweka. Ndi team MK. Tuja kutoka ku team MK, tuja kwechia. Tusaunga na uko nyo. Tewali mzimecho ya chito nyola. Na yenge, you are not a politician, but you follow politics. I follow. Na chiche kisobolo kutwala egwanga maso. Chiche kisobolo kula nyaba vuvuka. Chiche chile direction ye ntufu. Then is in echi ingiramu. Okay. Omuntu ajja kumbuza nti okiyingiriramu ki? Yes, kye kisobola okuyamba omwana wange gwenzadde n'omwana wange gwalizaala tubanga otambula bulungi. Yes. Emabega kwawo mwami Kyagulanyi yabaddeko mu America. Yabo yabadde America era bigambo bimu kubiyakoze nga abantu bati bangi nyo badde Boston yao ndoza banagendo banja babira nyabo Boston yao naga nti abantu abamu efulira yali mukuru Mayinja yogedde n'abalala bane ne kato nwa mikato oyo ndowooza neti nagamba nyo Mayinja oyo ekigambo ekyo wakiwulideko oba oyina wakirabyeko
nirawe nakira byeko na ye neko nenjagalo ko esendooza yenti bitaina makuru era siwa makuru so search wa de makuru eh because in a way hizo utachiwa makuru but in a way it affects your career wako utachaja mimi sinaenga mwami chagulanyize simu efulirangako eh yeah wamwe efulira no wagenda ku people power aha kakati ye abani yakutwala yaga yakutwala ye kitibwa olwa sita sije yalimu ne sagala kuogera side yangi ngabo yali eh hey. Okitegera ne ngamba let me just leave ne ngamba kati kaneme kuogera side yangi muleke kubanga kulwa bulungi bw'abantu kati ngabo twakirekana yakikoleki akireke daga wamwefukira wamwefulira no. Actually wekuba ko nti kya kwefula ebintu byali bibiri ekisoka ideology ezize ezisinga sikanya nazo. Which is okay ngomuntu. Is your right. David. But before nga sina kanya nabwe natandika kutakanya nazo. Yebe yalaba sikanya na kwata tiketi yangi. Na kwata watu nalingenda kwesimba na atunda tiketi. Oba kito kyo kitegera. Okutunda tiketi. Yes, najiguza omulala. Kati kwa imalo jiguza omulala. Nengamba nao. Obutasikana ono mugwa neva nenga sike simbe onenga kitegedde. No. Then echo nenchileka. Ogamba lina kana mama. Simba wo tupafuna nti bajja kuwa ticket. Very nice chimani no manya njagendira kupata yange weni ku ticket wengi. Kati ku wali unveil ye ekamocha. Era ne tumanya nti mwami mayinja chiwedde gomba ticket ya people power ya no kwa jirina. Biachuka. Yali ayino wetavundoza bokube bipande nga banesimbe wo mwaya akantu. Which card kesaina na jitunda. Bajituna ni manya utasika nono mugu waka mugee sija kwa lachi kwe simbao. Then I told him like that. Public ojiraga nenchita na tamu. Hey. Kati ate mkola muziki wange ate akomawera. Oli yantu, oli yantu na no. In the first place, nze saya gara kuzi za bigambo. Hey, chitofu, ngoo mwela guwe utoli ni wantalo. Kasera kano, mwami chagulanyi, mwagaliza direction ye nungi, mubi obufuzi. Nange andike mu direction yange ki enungi mu yiki mu byobukulembeza omuntu aina omuntu abane sides omuntu abane dini ye omuntu abane kibira kye bufuzi bwaba kyagadde omuntu asolo kwa ne timu yo mpira jawagira okifuna bulungi omuntu abane gwangalie nze bayinja nine ebintu biri bitano kambi ku omuntu kyaino kunzikiriza nacho yesebo one ndi muganda buterefu echo cho ino kukanya nangi ufuna bulungi yes sir echo bekigwe cho kubanti ndi muganda ndi wa NRM okay echo ino kukanya nangi kitufu nyo echo bibili echo kusatu mu timu zo mpira ndi wa state council kasasiro boys yes sir mu timu zo mpira eh ulio council mu dini ndi mulokole oli msajja mulokole ndi msajja mulokole okay. Mutimu zo mpira ebweru mpagira Manchester. Eh, hey, chimanye ndio. Katika kujende ebisoko ngobimanye yeze. Yesebo. Ebyo yenze kati gwe sagala atogambe chichi. Ebiyani. Yimayinja. Tubera mu yimayinja. Ebirala tubera mu ne tuyomba mwene ale mutuyomba nga family. Tuyomba. Ne told nga ganji vudde. Eh, ne tukola chi. Tuyomba nga. Bayomba ko, bayomba ko wali wabo ba. Rebo MPs bayomba ne bakayana nene baba guba mwati enali mbaji wabira eh nta mtu guba netu kola chi so the ideology is right but the you can agree to disagree or disagree to agree but you stay so those are the five things you say yes we move you say no gwe bumalo kukizikiriza nga let us move yesebo that is me neto jja kuwera vote. So kiricho nacho na nga tuchali naye. Sagala nnyo kuddayo. Kubanga. Boyogere ebigambo bitano ebwa mayinja kinda ganti of course goba nechintu cho. So was Mr. Chagulanyi aware nti you are NRM even when you went there? For now I'm NRM. Tuina obutakanya kona ye. Fina twayagalanga echuka chuka. Na yes. Katwagala chichi? Yes. Echuka yes. Chuka. Ne within him tuina bitutakanya ako naye ne akasera mwe yali nganzi sisobola kujjayo side yange kubanga nali badde omanya okunenyeza omuganzi muzikiza yali too much nga nebo je kintu kyobajja gamba atasobya atakola bwa yeah. So ngo fighting for nothing
nenga manao take your path. Bolibo o wininze, I'll shake your hand. Mm. Right? Yes. But let me also take my path. Your path, yes. Okay? Yes. Then ne taking my path. Nemuleka. Nange na kolachi naandika yes sir tu ina fena fena jevudde na bali mwenye alimu bakama bange irambe bazo kupanti muri seninga muri tolerant and collaborative buli omwe na istrewe yes soka tisagala ne kyensa bane bakama bange mwenye alimu te tebatunulira nyo my past atunulire nyo the time choli kati chendi kati from MK revolution and above. And above, yes. Yes. So, omuntu mukirize mwezo perspectives. Mukirize mwezo perspectives. Nze lero we ma tudde. Na ye ainabye sibuli muntu nti amuwagira. Abuterefu. Ate sibuli muntu nti amuwagira. Eche tuyina okukola kwe kuwangana ebitiibwa. Tukirize. Nina okukiriza nti mayirozi musiramu. Yes. Echo nina okukikiriza. Buterefu. Wadi nti ndi mulokole. Buterefu. Nina okukiriza nti mayirozi we FDC. Buterefu. Wadenga ndiwe ni alemu. Yes. Okay? Yes. Then ibina ibidala. Nituwangane chiti. Ni musigalanga. You're not enemies. Aha. Because when you go in Boston. No, uttering other statements. Zee. Business yango woji kuba. Now that's exactly what you're about. Uwoko zisa business yo ukute yangu. Which is wrong. Ngati nange walo uwe nagambi na tia. Oh, msaji yoni saa wenu. Agoba chino. Wada ninye gato. Let me not. Wetu ganyo kukanya. Let me not raise at this time. Yes. Kaiteo. Nzena soko kufayo. Nemu wagira. Nemu kwa lachi. Nenga fena tuluani raba vubuka. Tuluani ranchi ukachuka nunji. Dero kwetu ni ideology ezebiri. I rather support Muhoza ideology to his. Yes. Yes. That's what I support. That's what I support and that is me. So kati omuntu soka obulidinge in obulidinge out. Olwoze kwecho chendi. Ebye bitano byenkola ki? Onjagali ngo bimanyo boncha ngo because echi. Ngo yo mayinji omanyinti alibu ati ABCD. Na yo kutambula mbulambu okwegula okwetonda. Ano mugumikiriza abane komo. You understand? That is me now. Nali sabye bana Uganda na dala bavubuka. Okusoko okwera bila kunsonga. Nga gojira biddeko ne sikubulira bubulizi guni mubi guni mutemu guni akoze kino togende jindi soko jeyo. Tende ulide bigende lido. Yesiwa. Kuhosa anga na kugamba ya soka kutuka yu. Olumu tubagana okugenda samu ya ule bigende wa febidi politiko. Na you take your time and listen to both sides. Then you decide by yourself. So, ako. Ako lirono goko. Gota nise okusi masi. Nedida tubade tuwagalo wanyi. Kirizo wagana. Ulimu yimbi. Yes. Ato utwali wakubi febi enja ulu. I've seen you, I think, from miaka anga wakubi kumina mkaga. Most of those years wadoge in America. Yes. And all that. So kati ni wano wenyini. Kati ireno chukubu za kunti principle ya yogiri de wantu nti wamwe fulida. Kati katua yeah. Galo chitanga ze monsi nti dala wamwe fulida. No, the principle ya ne fulida. Principle ya ne fulida. Yesonga zaali bidi. Kubanze namugama ngango omuntu kino kyali badde bwekiti kino kirowoza bwenti ngo omuntu naye nga ye watakanyiriza nawe akulabanga muyekera ate yes nga to mugambi yo mind ngo mugambi yo mind ne ya yagalanga buli muntu abuulira buulizi tasobya takola ki ne sawe eno sagala nnyo mugenda munnyo kwa buli omu yatekinze direction ye ye ali na direction ye. Nange natu direction yangu. Tuwangane chitibu. Nzina wa kwano wa ngelelo. Nga wa NUP. Nga mkwano kengo mtu. Ngerane wabu ntade wali. Tunyumia. Nehebu liyomu ya kozechi. Ya taking the sides. Let us move. Tuwangane chitibu. NUP we twalo buyinza. Then we stay Ugandans. Tusigala tuliwa na Uganda. Mwama inja. NRM weda mbuyinza.
Sigara era sigara kugenda maso oli best nyo mu central and of course we in a big following. Thank you. Abantu bakutunia ne bakuliza as much as bayinza obutavayo ku mitimbagano and all that. Atejukira nti ne craft wo linyo wano. Now you know in a way bino ngabo manyi munta izo kwategambi bwako ngabo okambi ABCD. Techu affectinga. Bulirotya okubera affected. In your businesses. Chikuwa platform to talk your mind. Mm. Okubera affected chikuwa platform. Both standing there out basically yes, to talk your mind. Mm. Kati nzo kuga okutya ntichija kuna affectinga atembe era omugulumi chemvude kugama nti bibitano biendi. Mm. Soko kirizenga chendi basoko nganinga buchi bwendi. Mm. Gogane stay where you are then I stay where I am. Nayenga nkugamba mulimu gwange kukuyega. Mm. Je kusaidia yange. Mu bulungi sigenda kuyomba sigenda kuvuma wabula we nabansa byovunanyizibwa. Biba kama bange. Mm. Okwongera okuchogera ko nokusikiriza abantu okwongera okwegatta ku mugendo. Sometimes nokulimbulula. Kwalu ebyo obulimbe bitingana. Yeah, true. Then I do that. Na ye sinza kwe deploying. Vana baba deploying. It can affect you. Mm. Buli muntu ye na ye nokufunikira inacho ino okufirwa. Yeah. Kirizo bagana. Yes, dine gwanga deni okusinga fa balidimu. Mm. Okusinga fa balidimu. Kati sija kubera slave of my business, slave of my stardom. Nemeno okwogera ekintu nga bwe kiri. Mm. Okay? Yes, sir. Nemeno okwogera ekintu nga bwe kiri. Mm. Because I fear. Cheche na habira ubwe nakola bwenti tibajja kukola weba tibananda baba tiyabwe nagende no bwenti bwenti. Ah, bananda. Atenga nawe inabyo limba. Nawe inabyo limba. Kakati twewe plat baliwe bana baba mpadde okirizo okwogera then I will talk. It can affect you want wali wo. Yali abadde kyali nga talina kyafiiriddwa. Yeah. Tosobola. Yeah. Nikyagula nyinza okuba ina bya fira to take away. Mm. The stand. So it can affect me in a way. Ne my satisfaction in see yange genze ku direction entufu. Okay? Joja gumugego subira. Era mperedwa platform okunyonyola lwaki ye direction entufu. Regardless of the some of the bad obutonotono obulumira lumira yeah sure. What direction can we take. Mm. Okay yes so kile kyo kufirizibwa nkiraba kirizo bagana anti you lose some yeah true and ya uja your satisfaction. Mm. Iranze singate kwa abadde umayimu mwina kando kutono kemula banga akatono. Mm. Singate kwa wade ye kutandika kozi sa platform zize. Agena ga gundi ya kola wati. No, sali vude ye kukira. No, but you see anti katibanyi gide business yo, that's what I'm saying. Ah, au kawe wali ye sebu obuzivu. Nti luachi, okay, because I don't think you ever talk about. I don't. You know. Chombade si chogira ngako. Edi abana, abantu abamu, abasala wo. Kadi yangu majitunze, let me go independent. They didn't win and they lost money. A lot of money. Jibata kwenye kudizi wao. Atinga mwanyi abantu wafelo uza anti wakalulu kugwa and that's it. Nebi njibyo hitamu. Nebi njibyo hitamu. So, na ye chona, tekwali okwe simbao, kwali kusobola kununula abantu. Mm. Nechino kusobola kununula abantu. Question is nyingi. Utajia kumbuza wapu. Katezi sana nga tuwa de platform, ni tugenda political. Nga tuya bufuzi. No gamba katima inja kuhise tugende political. This time, no music. Tugende kusaidie ndale ya political. Kumbaa kumenye de side si zange. Tano. Kumenye de. Mwenye onyolo ni msajia mwenye onyozo mtu. Ante kumenye de dini, ne gambe dini, ni msajia mlokole. Butelevu. Ne kumenye de gwanga, ne gambe rio, ndi Muganda. Butelevu. Ne kumenyere kibina ne gamba ndiwe nyarema. Butelevu. Ne kumenyere mpira ne gamba Uganda mpagira State Council. Butelevu. Ne gambe Bungereza mpagira Manchester bibiki. Bintu bitano. Kati lumu nomfuna ne gamba kati njagala kwenu side.
njagala kati byabufuzi eni ali mweno kwagala wano. Yes, then kati nkwagala wano, then kati nkwagala wano mpozi no mulimu ndi muyimbi. So ezo ze sectors omuntu abane sectors ndi muyimbi ndi musajja nino mchara na abana musajja mfumu. So, yes, which sector you want me to discuss? So politically nali MD polite and cool nyo not until politics mukwano ge rwatanisho mukozesa to ku affecting my business. Icho ningamba icho chichamu wali dese nze sikutunda nga because ani yakugula ati omutunda akututte kutunda ani yakugula eh wena kutunda ani yakugula. You get what I mean? Ogamba gundi yantunda then ani ya kugula. Kitufu, ya uli mtufu. So, tuleme kukola anga statements za affectinga avalala. Andi ya labanga, amulide moru kwe. Lutia. Walina ye. Ubadena ya kugambi ABCD. Ebyama biobifunya ate kati wavunde yo. Ebyange te yabifuna. Kati, ebyama wetuna abigendamu. Ebyama wetuna abigendamu bijia kuwa bibinyo. Ebyama wetuna abigendamu. Nchamu wa akatiwa. Aberenga akola kubanga ina abantu be okifuna bulungi ebyamwe bituna bigena mchija kuba kibi nnyo. So we shouldn't be provoked to go deep to byama wakati echo kyonsi masima ekintu kyeki yakola kinali mugambi tukole ne kye yakola yatunda ebintu bisatu. Kukinali mugamba yatunda opposition. Eyo position yera banayo yajitunda. I'm not saying NUP but the opposition, I'm saying at opposition. Large. Yes, okay. Na atunda Buganda amwe Muganda na mtering you. Na atunda ne Uganda ebintu bisatu but people can't see that nkudiram yatunda opposition. Okay? Yes, sir. Natunda Buganda, where I come from. Natunda Uganda, where I was born. So I don't want us to go too much there. Katneta, I'm provoking because we have to elaborate how we did that. Yobi tuwa kaya nangako, nze nali more opposition than him. From nali more opposition than him. Yeah, from way back. Nenga tutambulia kumisinja ijemeka. Yes, atu. Jona tejiri ojiri wakati mkunyumi ya rubozi. Chibozi bozi. Eze sabtebiri wabiri wabu mkunyumi ya rubozi. Rubozi, meet and greet. So me, sometimes Mr. Ramiti. Mwanyisewa. Buli omwa ina perspective mwala vile nsi. Ensa abantu abasinga bajira vila mkuzika. Kuzika, we shall gather many people and put this one in a grave. No. Sibuli mtu nti agenda kuzikibwa. Edi ya abafira musiko, you know. Netu ino kuleke siya. Mwazi, mwazi. Kato ino kufai one time, no yogera. Nga yogera chitufu. Na yenku gambi bintu bisatu, biatu ndibwa. Opposition, Buganda, ni Uganda. Ngani ya bitunda? Let us go to another question. Ronald Mayinja, tulina ye anyonyola, of course, politically. Tagenze yonyona ya kubwa chichetaga time. Nibuangabu wa Buganda. Chichetaga some time. Nibuwa deku chino na hiku gatugeza kuko. Biki ambu binonu ya bituogiri bimu. Biavu ndio kubanti. Biavu kema biga kau. Nga chika ambu kubanti Mayinja. Yomu kubatu unda. Abatu unda. Aganti yao ya mwuru kwa ya antu unda. Ndoza mwalimu Mayinja mwalimu ni mwami katolu kama. Yabayo gira mwami principal yaba Davis Sede yunga. Ali wali e Boston mwami chagula mbiya diagera so kani mwenye jaluwa no kutugida chitegeza achi one as a musician jukida mtu wabani business achinzo kubati chijia kubati nukwe chijia kubati angu kati wadu utambula ngemi ukubwa mu 2014-13 utambula almost every year. Yes, nobody shows here. Na kati ncha zirina kubanga zirina definitely zirina? Na any way ziba affected and naba ntwe tukola gana na bo
baino kuwa yoka time now you get your side of the story. Exactly. So ebintu omusinga nabyogerera wali baligambye olaba olokuba yakyogedde kakati ali kuki nti bakumakadi kyovo yogera botyo akoze bwati obujja bumuluma tuli mu kisera kya byofuza kati sawe no bwabaya gala solo kuogera because there is no political wali na gamba msajja iteo bagera kufuka president let him be let him be yesebo Ronald Mayinja tunyumia mu mpozi mpola mpola ne mpozi kati yawe nyinyi ngatubude a little bit now that uli team MK the one and the only one no gamba anti chiche chikutwala ku team of course uli wa ni alemando that but still no gamba ndi wa MK biche byasinzo ku okusikiriza no labandi ko uli umusajja uliza ati bintu bikwata mpola fetu badda bavubuka watuine virubirirwa nga bavubuka era twali ya tukozesa twayimbanga era kyendowooza twali taddeyo ebigendererwa ebirungi bye twakozesa ne banafa bikozesa newo bitunulira ebyo MK yabirina ebigendererwa bitya ebigendererwa eri abavubuka esebo nga bitya esawa eno kampeni etambula sanjiite kampeni si yakufuzi neki kyatambuza project right weba likontereza kwe kutumbula ebitone byabavubuka emipiira nebyennyimba iki awa kuwavubuka kutumbula atenga bavubuka mwe bali omwo atenga bavubuka bebachali mu myaka ejikola abavubuka bave mbino otu agenze kola kino otu agenze kwe kalakasa otu agenze kola kino wobula badde mu kutumbula ekyo kicho ina ngo muvubuka neki nzo kuluma ati atabala babatisa butisa kuba yesu tokaenda we towuliriza tokola ki nawo towuliriza wabalese ekintu kya wavubuka uvubuka tebubeerera tebubeerera it's a stage no jivako then muleka ajikoze senga acha we wabo mukisaguze nga bayise muvubuka muleka agenda ajifune nga achali muki muvubuka yesebo tewali wano mukadde alwanye entalo abavubuka we balwanyise entalo nate bwe zituuka mu bwe bawangula tebafuga okitegedde tebafuga ku buli lujimba ze babeera bavubuka nga basiruwazibwa nawo ke kandi badde akaseera ndowooza tubakwatirwa ekisa tulime kubakozesa bajje bafune kibafuna batumbule ebitone byabwe abompiya aba sports babitumbule aba music dance and drama nabo babitumbule ne talents endala nizo zikole ki zitumbuke project webaawo ngaate eri real funded then why don't you join lwaki makwatulettima kuba tebakugambye kukyusa kibiina kyo kyabufuzi tebakugambye kukyusa ddiini yo tebakugambye kukyusa ggwanga yo but to assist to meet the person gobadolowooza nti mubi weewulirireko omuwulirize then we muba mutemukanyiza you go home bwe bamukanyiza you move together so kakati ebigendererwa bifaanako bwe bityo bye bimu ku byansikiriza okuba nti team chairman, I joined them, and very soon around here, tujakuwa ni Sevo Cup. You can come and Sevo Cup again. Again, nakuwa ye itia. Teams. Abazani rao zijakuwa bavubuka, kulaga bito nebiyawe, then kupulira, wawe basa anzo vuzivu, nebifana nangevi. So, che nakugami enti, when I go back, and I ask for the mandate to come and talk, large about certain issues. Okay. Then I will come back and Elaborate. Okay. Ekino kitegerekese. Omukulu yatu akinyonye bulungi nti atuli mu definitely yali mu team MK we twogerera eranga you can say whatever you want to say. Yeah, no one echayagala. Team MK Ugandans NRM they should not look much about my history. Rachi sore yetu oje emphasizing what about because it? Because the paper chikibabera bimwena byemumbuza. Nti isore yetia. Why join MK? Why? It is your right, I thought. It's my right. So dembe lyo muntu okubanti ya. Na bali je bali sije basokera. So mwamiro wa miti. Bo bango tuza. Yesebo. Ongamanga nti this time nkwagala musically this time nkwagala politically ekisinga kinabateze kuwetagira nyo mwa mayinja kwe kuba nti abantu babadde bambuza mwa mayinja aliwa
Bojia, ambassador wa National Water. Yes. Ambassador officially, wa National Water. Officially. Echimanyi. Yes. Two, Mwami Mayinja alikati Team MK. Team MK. Three, Mwami Mayinja abuzemu katono. Abadda abuzemu mumiziki katono. Na ya shoze tunatono. Silo uza nti uze. Chikamchani badi. You understand? Time wamu na jigabanya. Yes, time wamu na jigabanya. Nenjirika mmuziki. Then time wenda, nekulela ko Ronald Mayinja angomu. Hey, urumu, urumu abantu wakubuza. Neba okoze chigwe nga gwe. Era bakibuuza nnyo nakibuuza naye nga atobudde bonna bakwagala wano bakibuuza naye bagira nti tokoze na kino tokoze na kino so obudde obwo olina okudividingamu olabe nti ati nawe obukozesa naye nga ati musically mwendi nkola bulungi exactly mbalingamba nti olina ni I think olina audio ziringa nina music mungi nina oluyimba olupya oluyita abawuwo. Yes. Like a forum era video ya lo mujja kuba mujifuna wano. Okay. Then ninayo gospel. Nika gospel. Gospel evaluita nyimiride. Okay. Lo mujja kuba mulufuna. Mm. Mu studio nayo je ndi bulungi. Yeah, how to kumanya bulungi. This time it's a gospel. Hey, alikubide ka gospel. Yeah, nakubide ko ka gospel. I can't wait. Mukama ankoze bulungi. Yesu ankoze bulungi. Nina kubiyo ka gospel. Bana kanze ka kanina ko. Nsaba mukawulirize. Obo oli musiraamu, obo oli mu katuliki, oba mukulisitaayo, oba mulokole nga nze, please nkwegayidde kawulirize. Mpaayo omukisa okawulirize. Bakayita batya? Nyimiridde. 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 Kati tugandwe. Wakatadde olwede mu audio? Kakyali mu studio nkamaliriza. Naye nange nkaagala. Kalaka ka amaanyi olaboka nadekagala olaboka taddemu amaanyi bwotyo yeah. Akalala ugambye ka akalala kakwata ku byamaka family issues bakaita abawo nti omukyala abawo ngo kyamula bakawo omujoga ne bwakuviira lomanyani n'abala bali bamwetaaga so ngakuviiridde ate omusajja yetaba uwona ebwa avaawo ne bamwetaaga anti ebiseera ebisinga abasajja fetu wasa ekitufu kujako mulembo oguze kuchusa naye abasajja fetu wasa kitufu nyecho kakati bo wasa no down no joga no vuruga no kuba no vuma neri wafurume njiyo na agenda rugama mtu gwenda linyomera wanate kumbe bulijo muntu so kirungi okuwa abachala affectiveba yes ngatuchali nabo yes yeah all right abasabu ni banyabo mwema yinja tumwela bidde kwe bigambo bye byayogera tu byasingo na dalabi mbade musingo okubuza mu bifunye bulungi abade babuza kirya kuchi akyogera achi chida ko nempozi ne ruma iyo by the way for the first time but si uliranga ko anywhere yeah because but this si uliranga even when umanyi wali emabiga kaonge ebintu ngabo umanyi kuli abana bali ku social media babu mabo babu baby ga awo naona ne sirika one manya wa dene chigambo ne chite chakuba ne manya ni mukuru munanga akiraba okifuna bulungi ate social media mazo kusirika tutakola tutambula buli omuyenyiga ebiwundu akomawo mpola mpola ebintu ebyayitira politics ate gwe munno omuzaako ebiki ebiwundu that is provocation yes when you provoking someone to react so echo chichamu era nadala bwe tubanga tukola politics ono tetukola politics wa bukyayi oh yeah tunyonyolegane oh yeah nzi afige na mazwe fenzi bana Uganda wacho yagala te guku guku you know chichandi bade chichandi sana chiwagide nangi yes echo waliwo mtu aizo kogera ibintu no kambo yeye naye atenno mumba mugobalamu akobo ntu ti chintu achimanyi nzine bakono bange kugamye nti banji bali munupu banji bali mu opposition yes lero ne bwenva wano ne musanga sisobala na kumuyombesa siso era tituvumagana era tubuzaga ntukola kine tutambula mba wechi I respect them yes I respect them so wali tukola politics wo buchai lero singanga mukama tuyamba MK na jayo card ne yesimbao na wangula mwesema Eroja kugama ati siri team MK na yeye waliyo mkwano kwa Mayinja at least ochuna yes, bulungi yes ne no no wa ene ali Mayinja gamba enupi ya tutenti waliyo mkwano kwa Ferubongo ya because don't expect nti osobola okuteeka olubongo ya ne MK ne beku bibikonde oyinza okusanga tebeku that's why ojja kulaba
mwe mugisha muntu wali wabene ale wabafanga bali mucharu nagera nazika yes bali buteli ndiyenda kwetu ko maturity even yes. One message buteli abamba fanga bene ale bali lukwingiri nayambara nagera nakola ki nazika futugata abeli bwebajja tukwatama inja tukaskwe kumotoka boba no waina kwetu ko maturity wachifuna bwo ere mujandi badde boba ina kwetu ko maturity nafu lwechu kwetu panga fetu tunajitukako ubanga goto jikiririzamu nze njikiririzamu bwembiryo nze njikiririzamu nti omuntu asobola okunyumya nono nga neba ude kibina era binzo okuba ebimunga bibikongedde abantu ate biraranga bibagobyeko nze kakati simanyi sisobola kuwe mulamu amirwa miti however much ntoliwe FDC I can't naye ate go solo ku strategy tawo yitumwe muli which is now your way of winning support yes so buli omwa HT wa munne mungeri jya tambula kibakiza mwamanyi okay obwetu cha tambula ndoza nobudi muntu wali dadala nyandi agadde mwami mayinja na ye ngatumba umba kosa abiko yinzo kuwa ne kitalikika oba ne cho yagala kuwa you know ense kuchimanyira dadala nja ku opportunity eno ngatugenda ate kuwa ngatumaliriza akatalekeka banange ka national water kikatalekeka nti binji nyo national water byekwasaganya atenda uze kitongole cha fe iki kyasinzo kuba ku miwende emitono ejja wansi ne munaki biru za mazi zili wansi nyo nezi ningirizi cha wanya mukusasura neka akati simu ya fe biru za mazi ndoze okuzinyoma zizigira zijja za kumuletinga mutono na ye mama yes waka to tumile kidomala kya mazi nga kiri ku jerikani namba shillings 10 amin sente ntono nyonyonyonyo wachifuna bulungi yes so simu ya fe eriwo tuli 0800 200 977 si ya kusasuire ntuba nenda le 0800 300 977 si za kusasuira okuba ikyo nacho nacho na nochebuza ka obwe misana ko bekiro nacho note inaba bera mu office misana then bachusa shift na bekiro ne bajja so 24/7 ensonga za ambassador wa national water togeda mkuru anyinjeze kwa aliduda wango vude kuyo kuyimba atebyo nabyo byakwataganya mpola mpola nyinzo kuloza kino takiriko atenga ne uwade bugatambi bwata bugambi utambula tambula obwenya mibundi ye munayi yatunda banne mama utunda tata natunda sebu no tozo agati ba tutanga tiwali ya kugula right oyino kuleta ne yagula oyino kuleta ne yagula okay bwati omukulu Ronald Mayinja bwatugambye ebigambo bye omanyi musajja ebigambo bya inabo abisengeka but you are such a great writer mwami Mayinja do you still write for other people abayimbi abalala yes I do ate I do ne mbamba obudde nti abana basinga bagala nyu music ono papako nenze mu pato piki nje kugaziza ne gamba gwe yimba akayimba ko ngasaga ne tekajja kugwako ateje chikuru no mugamba utugwe kayimbe naye oli kayimba no kayimba no kayimba no labanga abasagane kajja kuberera so I do write for them waze wa chagala nyo okay ensonga ya papa moyo mulabi yavude ko yanyi papa moyo pagira gwe eh omanya musara tatera kuogera yogera suffocation omuntu abaina nebimuli ku mutima bingi kati ghost parking ako katona bwe pu no mubalula abantu yagambye muyogera muri kabakaba wano mtu limba limba lwachi mwete muvayo lwachi mubira mukukabakaba kubako wano kati ne yesunga zi watu abadazi laba neka kati go jomje tete yasumulu kuse abaluka nkugamye tino omugumikiriza abane komo oyinza okwogera ngo litakudda munoloza ati tamanye kudda munedda abakugumikiriza neri mwatuka nage komo lyange likomye wano n'abaluka kati ebintu papa moyibi abadayogera tiyabinyite sibyalero era ejja yes sibyalero ne papa temanye kwali era tujja kuona wano kunaga nga papa respect okay mwe bali nyumba bali dala ubude bwa unako rwalero abayimbi ba banafa bagata mu kibine kya Uganda Musician Association bagina kwali erubaga nga bajukira emyoyo jaba abatu genda kuona dala mu nsike yaba artist okutwalizibwa mu abadakatemba
bani abantu bakumaso bagenda kwa basabira era ne bagamba mwe naba sode muiteyo na ye oko dress code ya Eddie White tumugena ngati mwamba dibyero by the way ne yanziza ne yanzera bwemba wano fetaje tulaga okay ume tetsete sebinji nyewe tujye okufuna mu tujukire niyo jya banafe abantu bakumaso yes ngatu basabira ngatu basabira osobola okuleta erinya lyo muntu noli mentioninga waliwo already agetwa forwardinga ya galiyo okay nacho kirungi so tugene ku chachi rubaga buterefu esa mukaga esa mukaga buterefu okay ndoza biye byote tugena kusukakawo abachi ayagira kupanga muogera conversation ino maso tuli ku Urban TV Uganda on Facebook as well as Twitter Urban TV Uganda abachi ayagira conversation ojugazi ya mugwa ina chaagenda yo tubirenga tunyumya mu mpola mpola otherwise from me and the team we are saying have a great day. And bye-bye. Fronting itself as a regional hub for research excellence, Makerere University